Uganda ez'omwaka guno zigenda kuddamu okuzannyibwa olunaku olw'enkya era emipiira ebiri gye gigenda okuzannyibwa ku kisaawe ekyafufa Technical Center Enjeru. Omupiira ogugenda okusookawo guno nga gugenda kulagibwa butereevu wano ku BBS Terefayina gugenda kubeera wakati wa Buvuma ng'ettunka ne Busujju era gugenda kutandika ku ssaawa mukaaga ez'emisana. Omutendesi wa Busujju Frank Mulindu agamba abazannyi be abawadde obukodyo obumala okukuba Buvuma bayite mu kibinja kino okutuuka ku luzannya olwa quarterfinalo. Basambi baffe bali mentally fit, bali okay, kubanga nabo bakimanyi ekibatwala ku level eddako kyangu nnyo kuwangula buwanguzi mpira gwa nkya. Era bannabuvuma mbasuubiza nti enkya tusuubira tugenda kukola nnyo tusobole okufuna obubonero busatu kuba tubwetaaga tetunafunayo wingi. Ate omupiira omulala nga nagwo gugenda kulagibwa butereevu wano ku BBS Terefayina gugenda kubeera wakati wa Busiro ng'ettunka ne Buweekula era gugenda kutandika ku ssaawa mwenda ez'emisana. Omutendesi wa Busiro Ronald Rukungu agamba ekigendererwa kyabwe mupiira guno kya kugufunamu obubonero busatu basobole okukulembera ekibinja kino. Era mbasuubiza nti tugenda kuba omupiira omulungi olunaku lw'enkya era nina n'essuubi lye mbawa nti enkya nja kuva mu kibinja ekyo nga nkikulembedde. Ggeemu y'enkya egenda kubeera kulusho nnyo kusaidi ya Buweekula. Ngafu abatendesi twetaaga win ne kusaidi ya abawagizi baagala win. So nga mbasuubiza babeere bagumu, tweteeseteese bulungi, twatraininze bulungi, just tulinze ggeemu ya nkya tubeere nga tumaliriza ekibinja kyaffe. Emipiira gino gye gigenda okukomekkereza ekibinja kino era Busiro ye kyakikulembedde ng'erina obubonero musanvu okuva mipiira esatu kyaggwe neddako mu kyokubiri ng'erina obubonero butaano Buweekula ne Busujju ne ziddako nga zirina obubonero buna olwo Buvuma yeesembye ng'erina akabonero kamu.